Florence Nampijja'S alina emyaka emeka? Mufumbo si mufumbo? Azaalibwa wa? Bwaba tali ku TV oba nga tazanya firimu akola mirimu ki? Byonna ngenda kubeera nga mbibawulira, ngenda kubeera nga nkuwulira obulamu bwe bwonna bw'ayiseemu ng'akula byonna okuva mu buto. Kwaniriza wano kolokusi extra, celebrity gospel, subscribe, like, share and comment. Tewelabilo kuniga notification bell, belenga notified bidwente kayembozi ya selebuo. Umpia nishilera ka comment nketaga wao kumbolira selebuo chi. Kwa ya galo umlala mbilinga kuletila uwa chuna. Ichikusanusuza mvidieno nishilera chuna choya gala. Florence Nampijja gemanyaga matufu nga mazanyi wa film mokozi wa TV ku BBS Terefaina nga akola programu ya tuchachanche mchala aliso hardworking mchala mkatulichi eranga believer eranga mukiriza nga nomdali tegumova mubulago mchala CEO wa Floral Secret Emengo nga azalibwa Masaka Minyinya Kekalo bazalibwa abaana mwenda nga ye last born nga mama we omukyala amuzala ye mukyala Elizabeth nga taata we ye mwami omugenzi Ganya na Vincent nga first born waabwe ye father nga father we mubende ye father Liguma Paul oba muyite Liguma Paul nga yasomera Lubaga Girls Primary School nasomera ku St. Athanasius Mengo Primary School nga jiamalira P7 nasomera ku Blessed Sacrament Chimanya Secondary School nga yasomera yo Senior 1 up to senior 6 nga vacations yabeeranga wa baba we oyo father gwe nkugambye yakulira nnyo mu kigo nga father buli gye bamukyusa ne Florence gy'agenda gy'akulira era yakula bamwagala nnyo mpaka kati bamulabanga baby ensonga waabwe ye last born era baganda bo bonna babeera balina okwagala kageriko beera nti gwe last born keyebeera y'amaanyi n'ebirala bingi. Bwe yamala senior 6 n'ajoininga Makerere University n'akola kosi ya mass communication and journalism era yabeeranga okwemubyayi mpozi nga tuzzeeko emabega katono awo nno tuyingirira olugendo lwa firimu aziyingira atya yali akyali mu senior 2 ekimaanya nga we mbagambye yazanyayo firimu eyitibwa In My Heart neetambula then yaddamu okubeera nga azanya firimu endala yali ku mwaka gw'ogusooka ku first year nga ali Makerere naye kyenerabidde bagabo oba nga tuzzeeko emabega katono yakulira nnyo Emengo awo ku Kabaka Njagala Road kumpi ne City Parents ne ku Salama Road ayo gye yasinga okubeera ng'akulira si Masaka nga gy'azaalwa naye yakulira nnyo bitundu ebyo bye mbagambye kati yali ali ku first year ng'ali Makerere gwali omwaka gwa 2014 awo kumpi waali waliwo ekibiina kye bayita Streamlight kati n'agenda okubeera nga yagendayo okubeera nga alaba emizannyo egigenda mu maaso yatuuka ekiseera n'abyegomba n'asaba naye bamuyingize oba bamukkiriza abeere ng'azannya ne bamusaba ssente za registration 300 n'akubira baba we father n'amusaba 500 ng'ayagalirako n'ezokukozesa ebiralalala n'amuweja 500 gy'amusabye naye nga nagenda ne bamuregisteringa naye nga
ku buli lwakuna baazanyiranga ku Diamond Assembles. Naye lwali lumu Diamond Assembles ne yeegatta ne Zubayiri family nga balina omuzannyo gwe bazannya baguyita gannemeredde. Kati Jamila Kalungi ye yali head girl mu ogwo omuzannyo. Jamila Kalungi n'alwala ne basaba oba nga bali awo beebuuza muzannyi ki gwe bagenda okubeera nga bateekawo azannye mu kifo kya Jamila Kalungi. Waliwo omwami yayitibwa Joseph Ssennabulya n'abagamba ninaye akawala bakayita Florence katubula okuzannya kazannya bulungi, n'amubatuusaako n'agenda n'azannya bulungi nnyo ne bamusiima. Tebaamufaako nti oba bamuyingize mu bibiina ebyo ebyabwe. Yazannya bulungi omuzannyo ne guggwa n'addayo mu Streamlight gye yali nga tebannaba kubeera nga bamuyita oba bamwegomba nti oba bamwetaaga gye mu bibiina byabwe. Era wali waliwo omuzannyi omulala nga baguyita Najjanaani. Neera nga waliwo omuzannyi era alwadde. Neera olw'okuba Florence Nampijja'S yabazannyirako mu Gannemeredde ate n'abazannyira bulungi, ne babeera nga bamuyita adde mu kifo ky'oyo omuzannyi alwadde. Neera n'azannya era n'azannya bulungi nnyo. Kati omwami Ahmed Lubo ebiseera ebyo Zubayiri family baali tebannabakwawukana na Romantic. Mwami Ahmed Lubowa n'amugamba nti omanyi bulungi okuzannya, naye olaba otya bujja eno mu kibiina kyaffe ekya Romantic? Ebiseera bikyali mu nteekateeka nga banaatera okwawukana. N'amugamba nze sikirinaako buzibu, naye kasita otegeezaako direkita wange. Direkita w'ebiseera ebyo yali omwami Mbabar Ibrahim owekyo kibiina kya Streamlight. Kati omwami Ahmed Lubowa n'agenda n'asabayo Florence Nampijja'S mu ekyo ekibiina. Omwami Mbabali n'amugamba nti sikirinaako buzibu, ffe wano tutraining abaana, naye bwe nnaabeera nga mwetaaze naawe nga bwe nkwanguyiza okubeera nga mmukuwa, nsaba nangu nnyanguyize bwe nnaabeera nga mwetaazeeko k'omumpe. Ne bakkiriziganya n'agenda n'azannya mu Zubayiri family eri mu Streamlight. Yamalayo emyaka ebiri gyokka n'agenda n'abeera ng'azannya mu Zubayiri family. Ekiseera bwe kyatuuka ne bayawukana, yali alina kugenda ku saidi ya mwami Ahmed Lubowa olw'ensonga ye yamusabayo eri mu Streamlight. Ne babeera nga bakolawo Aromatic yaabwe ne batandika okubeera nga bazannya ate nga azannya bulungi. Naye akugamba gwe omuwala oba omuntu yenna ali eyandyetaaze oba eyeegomba okuyingira films, efirimu giyingire ng'owulira ogyagala, nga kikulu ku mutima gwo okyagala, totunuulidde nti ŋŋenda kugyayo ssente bweziti ne bweziti. Kuba bw'otunuulira mbu njagalayo ssente, nona ssente era bafuna ssente mmeka era njagala ssente, ng'otunuulidde kya ssente bisobola okukulema. Ssente mu muvi mweziri ng'olina erinnya, ng'olina experience ate ng'oli muzannyi mulungi nnyo ddala, awo ssente zijja. Olw'ensonga oba olina erinnya, ozannya bulungi, erinnya ne experience gy'olina bye bikutunda okubeera nti ofuna ssente eziwerera ddala. So gwe abeera atandika obutandisi oba olina kugumiikiriza n'obeera muwulize mukkakkamu wa mpisa, n'onyikira okubanga ozannya bulungi, olwo nno n'okola erinnya, awo ssente eba ejja kujja oluvannyuma. Tugenze ku mulimu gwa BBS ayingira atya TV. Gwali omwaka gwa 2016. Ng'amaze kosi eyo eya Mass Communication and Journalism, ng'amaliriza university, bamaze omutikkira n'ayogerako ne brother. Kuba ebiseera ebyo waliwo TVs nyingi ezitandika, n'ayogerako ne brother we
N'amuzzaamu amaanyi. Yamugamba olaba otya ngenda n'ensaba omulimu kuba waliwo BBS, waliwo ne TV endala awo za ziteneka. N'amugamba olaba otya we ngenda n'ensabayo ku mirimu. Tulabe buli wamu n'ensuulayo, buli wamu n'ensabayo, buli wamu n'ensabayo. We basoose okumpa we ngenda n'abeera yonna yonna ng'agendayo okusaba emirimu. Kati BBS bwe yagenda okusaba omulimu, olunaku olwaddako enkeera ne bamusaba empapula ze basobole okubeera nga bamuwa omulimu. N'azireeta n'abeera ng'atandika okukola. Baabeeranga ku screen test okumala emyezi ebiri naye nga n'akasente tebasasulwa, nga just balina kubeera na bugumiikiriza na kuba nti no ky'ozzeeko okyagala, ky'okola okyagala, na kubeera na ssuubi. Bwe waayitawo nga babawa lanchi yokka, bwe waayitawo emyezi ebiri ne batandika okubeera nga nabo bakola ku mpewo. Era BBS agyenyumirizaamu nnyo, agimazeeko emyaka 6, agamba ye maama, ye taata, ye buli kimu. Emuwadde erinnya kwegamba agyenyumirizaamu nnyo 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 nnyini ddala. Florence Nampijja'S azannye ku films nga Nawolovu, Akalya Amaggwa, Entunnunsi, Hope, Secretary, Best Friend, waliwo n'eri ku Coming Soon, bagiyita Batenda, n'endala nnyingi nnyo ezisingako awo. Naye nga muzannyi mulungi, muwala muto wa myaka 27, si mufumbo, talina mwana, naye nga obulamu bwe butambula bulungi nnyo. Kyekyo ekitono kye nsobodde okubeera nga mbatuusaako ku Florence Nampijja'S. We naaba nzemu mufuna omulundi omulala, nja kubeera nga mbabuulira ebisingako kaawo. Webali kubanga okyali ku Looks Extra Celebrity Gossip. Subscribe, like, share and comment. Thank you.